We are back in the system. Mupati B wetwakoma nga abaana bano nga bwalituwulidde maama muto basista maama nga alumiriza nti no kituufu ne sista we byonna byonna bye baayogera babiwulira. But before we go in part B, as usual, ngenda sooka mbakimireko nti mugamba mutya bapaapa, mugamba mutya bataayi, mugamba mutya. Waliwo lwenzi gyawo nga nyizeemuko because mba mpulira nga ndowooza tetukola kimala. Abantu bano tetubalaga busungu. Olowooza singa abakenya baetuulako, singa musajja yatuuka n'atondooka n'agamba etteeka eryo taligenda disaining, abantu bano banange population nnene. Abasirikale ba Uganda tebawera na bukadde bumeka? Tuli bukadde basi, tugenda bukadde asatu bumeka? Bantu bataano ku musirikale omu, ngamba nti bataano ku musirikale omu nga tumutwalira ebyokulya tutereze embeera yaabwe. Tebunga wano nkuba bantu omulo ngamba abasirikale batono nnyo, kati abantu bataano ku musirikale omu at least nga tumuyamba nga tumuwayo 12,000. Mulowooza abantu abo tebaterera embeera yaabwe? Ne babeera bulungi ngamba, ne babeera ku saidi yaffe. Sijja batandika na mmundu musanvu zokka. Mmundu musanvu. Anange. Sijja batandika na mmundu musanvu zokka. Kakati ngeri gye batandika na mmundu musanvu, tubaleke bakalakata ekintu kyabwe, tetubalina. Wamba mukalakata lwe tetubanze, sibalinako kye njogera. Era muzeeyi tukwagala nnyo, kalakata munnange. N'abasirikale nabo tubagala nnyo, so mukalakata ekintu kyammwe, ffe tetubalinako buzibu. Obako ng'olina ky'oyagala okwogera naye ng'owulira omutima gw'okugamba owaayi. Sajja bali abekireka bali ate nagendayo bantwalayo nga ne bandaga engeri gye banyigamu abantu, okuva lwe banzijja wano ne bantwala eri mu batujju. Nga sajja namwe mwankola akanga saba ne muntwala ne mundaga engeri gye mwali munyigamu ekisajja ssebo, sajja ne mukinyiga nga ndaba sajja banyigira abantu wali ekkololo bannaye. Banyiga ekisajja ekyagamba ngu kyekyatta mbasibanye ADF ekyatta abaana anange tubuuka sajja kyaboda nakisanga nekiraja nassebo omala olabye ne mbagana bagambira omuganda wange sikyalina kyensobola kwogera kati nfuuse wa gavumenti. Ndisaidi ya mwe sina awala afando wange mbatumiddeko nnyo CPS, I love you so much. Bannange OCCID Old Kampala, I love you so much. OC omuchara wa muchara OCCID Kawempe division, I love you so much. Atananga sirika abo basirikale bange baagala nnyo abaabo. Then ekireka waliyo odong waliwo then OCCID Chambogo University nkwagala nnyo, nkwagala ddala. N'ebifaananyi byange bwewekubya nange wabiriambo binsindikira tobinsindikiranga naye kati kankwakwogere ku kamera wangamba nagamba nja kukulangira ku kamera. Otherwise mbagala nnyo abasirikale mwenna whoever endures to protect this country, mbagala nnyo n'abasirikale mwenna bali e Somalia. Those soldiers, they pass away a lot, they sacrifice their happiness. Bawaye ssanyu lyabwe, ne bawaye abakyala, ne bawaye family, naye ne bagamba nno they have gone to protect our borders. You deserve respect. Abasirikale mbagala nnyo, mbagalira ddala. Abasirikale bali Somalia munjagala nnyo. Messages sibola kusibya lunaku nga sifunye at least messages nga ssatu ez'abasirikale abali Somalia. Yakuba complain ebanene nnyo, abasirikale abali e Somalia bagamba abakazi abali eno bababba nnyo. In fact nakafuna complaints nga ssatu. Waliwo n'omusirikale gwe nagenda omukyala n'emusanga ebyematugga. But they have complaints. Abasirikale abali e Somalia bababba nnyo abakyala bebaleka e Uganda. So naye nga mbatumiddeko nnyininyini, mumanyi n'okumpa gurupu nga mutuddaawo, naye nga mwampita nzijeeyo. Nzije ndabe mbalambuleko e Somalia naye nkya okujja eyo ssebo, nzijeeyo ssebo, ne bampambirawo ne bampa uniform.
Nojo kujia yone wampa ambira yone wampa uniform. Na yone mwachili mwumpa ya major. Mbira nga major. Na ye, nja kujamba la ambule kwa mwangamba. Everything is on you. Njamba la ambule kwa kwa mwukambi. But I will come there in Somalia. Andela wakubwa ntia yo nyonyonyonyonyo. Kujia yo Somalia. But I love you so much. Our sirikale, you guys, you are doing a great job to protect our country. Yaman, yaman, yaman. Na tuko mye omu party binga we nabagamba. Tugenda kuulira kusaidia ya mama. Ebyogerwa kubawe dala bitufu dala kitu nenze simanyira kumanya kubanga abana we batuko okuberanga bakozesebwa ebintu ne bakomba okutuka kwaje ne batuko kubera kumbere nenga gwochali mu makoto de era nawe no tuko kakasano kitufu bawe yagule ebyokolera kitufu nayo ko nera ngoli mu makoto de guys bina byo kuwaza mbo sina jendaga simanyi ne bwe nagenda wa you guys bana kugamba mbo oli mutimbo bwe bakuwa de wa we atugenda mu audio yo mchalo ono bwati bwa party b mama bwe mubuza ye bikwata dala bawe akakasa bawe ya gule byokola mama bwati bwe yankonfaminga na akakasa dala bawe aina biagula ebyawaka. Hello. Wasuzo tama. Hello. Wasuzo tano nyao. Burundi sasa sasa. Burundi nyao. Ha, bade njagala kuogera kwa naye naye ndozo limu bantu, oba oli mu bantu. Nada sasa. Kakati mukwano zamanya bantu maruka kandi. Wasuzo. Ah, muwalao. Mukuru ne sister wo. Bei bantu ukiride nga bagala buyambe bwange ne bampe namba yo. Esebo. Kubi omwana wo kubanga mulwadde. Esebo. Abaana bo in fact abaana bo so yekka nayo ye yantu ukiride omukulu. Ne sister wo gyali mutowo. Nyabere ebintu byonna bye banyinyonyodde okuva mu ntandikwa. Ne meeting eyabaddewo eyekika mwatudde bula byonna. Naye nze mbagamba nno kansooke njogereko ne maama. Kansonga omuntu gwe balumiriza bbaawo. Ate gwo gyobeera. Kati teriyo omuntu asobola mmutegeera kusinga gwe. Kwe kugagala okubuuza nga sina kiki biki ekyaliwo exactly oba kiki ekiriwo mu makaago. Kati ekiriwo kubeera ebintu bino byadda. Era njagala obintandikire gye byatandikira because bangambye taata yagwanga biki kubanga twa oba mwaka kuba mwaka angulira bidde kati nasooka agenda na nagwala amatu gano ye kennyini and bao taata abaana hane gagavaamu amasida kakati olwagira nkozi oba kisinga era bwagi bwateekamu eddagala ekyo nekikoma n'agenda akwatibwa ekifuba ekifuba nga bwakolola nga ali munga oli mu nyumba nga mali munyumba ogamba oba bannange kikino kati awo olwagira kozi ekifuba kino kyekitawona eki ne mugamba owaayi tugendeko mu ddwaliro kyava ngamba ekifuba ekyange kyesonyiwe namugamba bale ekifuba gw'omuntu akolola bwotyo onoolebuuka amawuggwe leka tugendeko mu ddwaliro ne mujeera nga bwetuyomba olw'ekifuba ekyo kati olwagira munnange ng'akola ki olwagira nga mugira ku mpaka nga mutwala emulago nga batusindika okukebera simanya amawuggwe ekikolondolwa ebiki kati olwagira nga bennanga nga dokita atugamba nti alina tibbi atandika eddagala lya tibbi ng'atandika eddagala lya tibbi era ku mpaka kwakwereega nga bwagamaze n'ebiragala byo byosibyagala lwakuba gwe tokimanyiakubagwetumanyira kinuma biki kanzira kyekikuluma kikera kyekino ekifuba ekyo kaakati waayitawo ndoozi oba gwali omwezi gumu kati ng'afuna olumba olumukuba olumukuba okusooka ng'apaapaala nnyo bannange ekiro ssaawa munaana kwanza ye
tuguzi janga ba chifu batu lorongo rumu uba rujude wa kakati ndasirika kakati mwenwa mba na atere na denguru mwenya denguru konzo wae kakati abayambi abari ya warajia haramu waluwe yampa kudagala na ngambari muwa alinave wala atere de tiye dori ya liye nga mbafu na ngambari kwa sile chitanda wanava atedeja kumacha alinave kose kari kwa nari muwa ya gano dina hawa na mbaga mne na atedagala rino mne yudugura kwa tuwe na nambani zeri sili na hawa kose kari sebo kose kakati kuna ngembandi yao kose kuna kakati nga echiro elani nga bucha nga echiro elani nga rumudamu kati echiro weruwa mkuba nga wongkubila muganda we waliwo muganda we nga yali abera buroba nga mkubila konze mulamu ono mna munange bwechiti ne bwechiti muganda we chile echo nga atambula jia muganda we chile chivu ya janga ya ya musangali yao katana natiri ira nga mugama munange uyo bwechiti nga tube irao wagendo kera kumachanga atiri de ka nenda wakati ya arana amanyi gira yori gira nga yamba nga yose nga kumurimu kakati wa wajira nga waita wondo zenaku nga biri ngera luda munga rumu ya uwe ruamu kuba nga mkubi la nina ko nina muzara konze mama hindi muna nge ene wechiti nebo wechiti na hiyo muna nge wechiti nebo wechiti echira echo nina yadda muna nga amba wabula nze todanga moku mkubi la esimu echiro nazara wo mama wo mulu nyazara wange mama we todanga moku mkubi la wabula esimu echiro nye esimu echiro nze ntie mulu omutima simanyiri na mwagra maneda mama anti tunaye mutabani uwe kwa mwagumu kuba kubira mulamu oya alieyo kwa sababu naye kubira kusimu ya mulamu takwa ata njitika kwa takula chitakwa ata kwa yevogo kubira nange nga sijate simu nga ngoma na mtu walinga mtu walinga wapapala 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 paka wakakana nga yesi kanga ye abange nsingu wabanga chi ngalumu sika ngalumu sika kakati orwajira yede eche charu wawu nyakati wajira meza mne kwa kusimila muganda we muganda we nagamba hee kare njia kujiencha kumacha kwenze kare muna angi muganda we kumacha we yajia nga korachi sobabi vameji rake samu nyumba soza muganda ya ina pichinga mteka kuti mbage nda sima nji varaga kakati kwa agenda yako mao kati kwa agenda yako mao na mbuza mula mkonze mula mwe ye mula ze muna ange kumu utubaga ndi chechi muruma na ngamba aja kuburira konze wa na mburira kiye konze kari mula mbo ya agenda na mbuza mwani konze wa ye kukuma chechi wa jize kwa ye ngo ya gara nyoku manyabono manyokoroti kakati kwa agenda kati he kwa mwuzo mwato waga nyokumburi kakati kwa sabara muja njaba na wala naona hee sasi kwa ranga chukuru nga siri kati watubela wenda kubiri hee ranga lumudamu kati lumudamu kwa hiyo atubali jivagenzo kujanja ba atika tete umo satiri kwa mwela mwela zina mumbo kubira sana kwa jia mwela mkubira kwa hiyo kare kati ranga nga mbucha kumacha nga agenda kumurimu mboya agenda kumurimu mbandi yao sawa ndoza nga uba mkaga umusafu hao mwana munde ete denga lumukubidele kumule kumulimu mburumu wanude kumoto kwa wangufu mwana munde ete dawaka mwana munde ete dawaka empara zupanie muye na yesikide fide azizi mesesemi ya wo katiko ya mali vizerio doa rio wa mtuka bwone batambula nivagenda mwana mali viza kakati wajira anga omwani kasaya kere lana denguru wati ila uyatiri lana denguru nga agenda naba uyamalo kunaba nga chusa ango ye nga tambula ye gendela kumulimu ne mugamba mwini kwa kulese waneno chichichichi kwenye mbora bamba dechi na agenda kakati mwene na mwete na mwari kumulimu bagi nukulaba mtu kubale senti mwade vichi bagi nukulaba ata akozeche akumiyo akumiyo mwede chika kakati nga wali tawele na kati wali wali rumu chika techo natia nyo era natia zari chilo sawa munana omusanvu tuwebase kakati orwajira
nga era nga atali omuntu eyeera sente banga leeta ngaalinga alina kyakaayana nakyo ngaalinga nga kati balina kyakaayana nga kakati munange kabwenkatinasiwanisukabwenjiwa okutunula bwene nekiryoka kimuwanula okuva mu kate mutaka ku mulyango nga wekyawuza kuti nga kimuzingidde namugundi mu bed covered yali yepaka ku mulyango kakati mba nkyaliyawo nange envuddeyo mugundi empewo kyeva jjo ebwera empewo oba nebwera ejanga bwe nange ne munyumba nempitamu nempulira nga empiseemu mba nkyaliyawo nvuddeyo kunsa je empewo eno ettaala y'ebweru neryoka ekuba mba nkyali awo nkyalobye neyomuddiiro balubu yobye naye nekuba wetta onze leero nno luno kakati olwaji yafune nembeerawo nenyanguwa nenkoleza mangu etala kubanga ettaala neshuuti nalisizanga kunteresonga nga mmanyi luyinza omukuba ngaate tekuli maki masannyalaze nenkoleza mangu ettaala kati nelumugirira awo ku mulyango nale nga bwentudde mu ntebe bweti naye nga entebe empiseemu nkankana neerikiridde embuyaga naye nga nyingi ebweru oluvannyuma embuyaga neebula omulundi ogu gumu naye ng'amataala ageewaage gonna geegakubye banneyiba agaabwe ageebweru tegakoze eki tegakubye kubanga waliwo banneyiba ngaera ku makyambuuza ku banneyiba kuza empewo embuyaga kubeeyagakunye empewo mwagiwulidde ebweru embuyaga bikiriki kozeyi naye kati olozenga nabikubira mu nnyumba erimu kananga entunula butunuzi paka bwe lumuta nasuba ate oluwaiza akamutandika namukwata kati oluvannyuma okunyonya maama nebagamba todda mukukolaki kumukwatako gwe muleke lumukoleki lumukoleki bwe kimuta nga kimuta ngaakolaki ngalyoka agira byanya kikali kakati munnange newabaawo era mpa amagezi sagamu gwe nanyonyola bwana jangu obawo nkutwaleko era obwekizi bwekiti tugenda kati munne bwe twagenda kati ng'oli atugamba simanya alina ekigundi yagula simanya amayembe simanyibikinti ye kakati bwe yagula amayembe ebyobugagga obanga gaye nga bya bugagga naye nga gebamuwera nga si malungi kati naye nga gubawo yali agaggawadde ate wa yali tagaggawadde kakuba ng'oli yagamba baamuwa mabi nti kuba oli yagamba baamuwa mabi sente simanya ate bakuba naye kirala kakati tannawaayo baayagala kati olombw ate yali awaddeyo nti ye yasooka kunzi kati obanze weyalaba nti oba nnemereddwa kati omusigwe kuwaayo enda yange yonna ngaakati mubwati bweyakola ki bweyakola budde bwa mugasi wa enyange yo buli mwana ba gwembankozeeki bembanzadde kati munne olwagirabyo ebyabaawo nnyo ebyo kati waliwo weyagendera ne muganda we nakolakindi munnyonnyola muganda we najja nga munyonyola ku lwamukubyera oba empewo gana enajja era naamutwala ne baddayo babyemama gye baalaga baja ne mbagamba bannaayo naye kukola muntu ati kuba nse mujjanjabi nange obujjanjabi muntwale bannaayo gye mulaga manye ono ekikola ki nange ekimuluma owaane naddamu nanga n'agamba woba oyagala nnyo okutugoberera okujja okumanya jjira ku mukululo oze kale kisebo ne balinya pikya bakulaki ne bagenda we bagenda ne bakomawo ne mbuuza mulamu onze mulamu oyo kyekimuluma gwemuti oye batugambye mbu nsimbu mbu baamuloga ensimbu ku mulimu yabuuka ettaka osobe waliwo omwana ow'ensimbu gwe baziika gwe bayolako ettaka ne balireeta lyolimutega ku mulimu kati naalimuka kati neemukwata onzewo nti ye onze kale munnange kati ate awoze nange we nnatambulya ate ne baŋŋamba birala olwagira nembeera awo kaniŋamba nkoze ntya ngaera nga ndi wakala ntidde sigamba nti oba nkola konze nkoze ntya byonna nembiyitiramu bamaama nembagamba maama ye tukoze tutya tukoze tutya konze maama wabula simanyi kubanga bannamkinebwenkii ye bati bwe baŋŋambye niwe lwagira munnange olwokuba nange naawaka nga mu nju ntyamu welumukubaa akola ki ali bwe nakubira nyina bwati bwe yayigiramu
kwanza kasoke nekeka awe nabi kwa atane kuna chile sila waka no no ba muko ya waka wane wangisi no no bo kumale emia kanga musambo monana aha miaka musambo wa waka natura we miaka musambo ilanga ni mama na rongoro ati ngoro boe bandiko weba janja banze kubange ila yenga yeria yejize funze kati muna iba wanga wibanzi janja wanga wibanzi janja wanga wibanzi janja ba mwenye biyari bita nsoku kuba aha biyari sari biyari sari nkuba wuna nga mwagaba kiwe vijio ba ngoku kwa zese vijio vyo we vijio kati muna yoro ajira nga akora chi nga ngantele ila kare ngantele ila au ngantele ila nga viku wata mu mama kati tuwa ituli yao ngantele demu ha nevi kuwata mama kakati na mama na yene tujira aji olozo na lita doro ngantani soku iya kusente ni mari makucharo wengi sawo mwengi kukulachi soro mama na tinange na itani kwa kujira atenga anji nzijanjaba mama nga yesi ndye mu mama kati mama na atereira mama voya atereira nevi kuwata mabidi kati ndozo kusinke vila na inga wigiri lanti wa mama uroku wa manyinti mama ye manyi gange mama ye manyi gange la ye muwa wa magezi wange haino mmuko lachi mwige okumufunza funzo okumunafuya katindoza ate oro mama ya gagendo okuvigira mama ate oro mama bato alo kwa tuwa itu mjianja vye mkonga bamujizejizeko kati wali wo mto wa foyo babiri ate nilikuwa atani babiri ye banange kati na tudda ku babiri ne tudda ku babiri banange ne tudda ku babiri ne tudda ku babiri na ye rando zenu nga jali eranga takola singa tawewera nga tawewera eranga acha tuliko ngoro yake kugane ngoro ene bwaga banjaga abana bange yagamba yagala abachi oba ageza agene na ye njagala abana bange nazibunga sijabakuwa na wadawe kijabakuwa nango rwajira nga tuberao ilanga sikedeteda nga tuberao katuari tuli yao nga yere seyeka nchakula chinti yeto onda kakati chenga mbuza sebo weto onda chiku akati soko tumulile soko mbulile che chari chikuruma mbune damu nage anti bari bantira yesimbu enduwa deko mbadogo nga babu njira kumulimodo chini chini kwaza sebo obwedde obwange nga nebukuba ekiro kyonna neesimbu ekuba bwete nko simbu mwezi ekuba mulundi gumweze tuso munnange baali banja biki biki deterede kati alumbi ataba taata ne maama era nga bumanyi nti alumbi abazadde nti yeto ndakola ki akola ki nabo ne bagamba bulesintu wangi alabika bambi yeetonze ate wangambye gwe weewaggula n'ogenda n'otandika okwagala n'omusajja nga tebamanyi gwe weewaggula n'oddayo n'otandika okwagalana n'omusajja ate nga bo maama tebamanyi bannange maama nabo baalimbye seewaggula wamma yeetula era nadda n'okudda naagira nemugamba munnange jangu mubakadde obagambe era weegire okoleki nsobole okujja era najja bulungi nagula ebintu byeyagula n'agulira batasi maama n'agamba n'ogamba simanyi oba ng'okumugira oluyombo olwaliwo nti oba ki nti amugulira embuzi okumugatta aha kubanga maama bamugamba kuba bajja awaka ne bayomberawo ne bavumira maama ne bavuma maama ne taata ye ne baganda be kati maa ni mama wabakade ni mamu gamba engeri jibajja ni bayombera waneno musare embuze imeji ya wewe kakati mama gwenga chicheche kuwa obuvumo okudda yomu maka uge walabira mwewe vyo nabiyo nane vituka no kuje wa mkutuke wa mkutugu nya vantu nga chicheche kuwa obuvumo ato okudda yomu kakati kale roli mtufo kumbuze chivuze echo kati eneke onda kale jeye tonda kakati vile raba zade ni baga amba simuna angera kale viko li wabatu ayizo kuba ya tere dekati hanti yo kutele ila sobole kutele ila ukuona na yenga vili muka nga wakakasi za tevili uo biari jo because already yali alimu baga ambambu nsimbu
naye yanga tabikiriza yanga tabikiriza anti ngabagamba mbo nsimbu naye mbo already byali balumbye ko pake wamwe ngamuka kasa si nsimbu kakati nga otemula bawoko bulimba ne mugambo wa ebintu byali bitulumbye pake waka atago gamba nsimbu tetusobola kudda uwo katino sebo era twali mugamba yagamba nedda ebyo byonna tewali ebyo byonna tewali era byonna byawo na byonna tewali kati bonde bwomala nodde mumaka nezezirayo munanga awaka kati bwe nadda awaka era netubeerawo netubeerawo era nemba nti era nga nsaddewo era abaana kuba nagera okuba nali nzadde basatu era bwe nakomawo era nenzaala bameka basatu kati omukulu ono omuwala omukulu oyo eyakubidde eyo aba atuuse mu siniya firi fasita awe lwamutandikira era lwamutandika nengamba kati nga lumukubira ku ssomero olwamukubira ku ssomero lumukubira nga ku ssomero we bampita bwe ngenda yo bwe muleeta kose ye kaakati nga nendabira eddala ng'enkuba ate gye lwamukubanga ng'ate ye yali eyakitaawe eyakitaawe emabega nga kose omuntu ono kakati kati ngeobazze muzadise mu baana nga yannimba nti bwekiti kati bizze mu baana kati ngenda munnange era okugira nti bino tugira omwana era nga be batugamba kose ye mwagenda okutambulira omwana okugira omwana nti nabo okutambulira ku mwana era nga webatugamba era era gye batugamba ate nno soono yekka bonna kuba yawaayo ndaayo yonna gwe yakulemererwa kati maama ng'ate bakugambye ebintu ebyo ate ebiri mukozesa n'omwana wo era tuba tuyawo ate nga kino ono ade nzizenga ate ye ono omukulu nga ye ateredeko kati ate nenamba biri amuddako akati ng'olaba kukeneka nga gwawo nga bwe bimukozesa kati olumu nangamba maama nti wangi kandi mungoye naye ngenda okusituka kandi mwerere enkulu nazaalibwa konse tiye konse okirabye ennaku nga akoye mama nti nkyetegendereza ennaku ssatu olwasooka nayibukeera ndibwere ngamba yo nasize mu lugoye atikati ndi mwerere nengamba waayi kandabe ka enkyera nja kwambala ntekiko ne jaketi ndabe era maama nagenda okuyimuka nga ndi bwerere era nezeera olwokusatu maama kati kwe kukikugamba maama nanze nkyetegereza ddala konze ntiye konze kale konze nno leero luno kati bwogamba taata waabwe agamba ki kaakati era simugaasa wali nze kyemunyega kubanga awamuwentambudde nga batamunyega muleke tukakola ate banaategeera nti nno obwana awo oyina kyogira ajjakuae kaakati maama nze ekibuuzo kyange kikyali nti awantu w'oli mu kulabira ebyo byonna byonna nga biri mu ku baana bo n'otambula ne kubasawo ne bagamba yawaayo endaayo kiki ekikyakukuumidde olwansonga bangambye n'okungamba nno wali mu miitingi ne bakugamba sooka ove mu maka bwe n'olemerawo kiki mbuuza gwe kiki ekikyakati ssebo kati obuzibu obuliwo buli wendaga nengamba nti oba nenze wane kati nga balawe nakwata nabo nenzira awaka aba ayigganya bendi nabo aba amanyi be bakola ki buli wenkwata tobandiwantobanebwegatobakatikangende ewasenga era aba abayigganya kalinga balabutunda byawaka era aba awaka ngaakola ki ngaabali olwokuba wewenalaze wendi naakana iye olwokuba wembandaze wendi n'abaana kati
tao kujia kuna manito wa afunye sene tu mani ufuna wado wa mpangi sene tu wanko nechi mchawa nera ne wemba nginze era kuna anda danti era era anji ganya andi katiko we wade yoko wawana boba ba baite mu bulumi obulwa nsongo muwala nzi yanku bidesi miyansi nikide nezi videos era ne njogera ne sister wo nga umwana alimo maziga gwawo umwana kene nuka gwa umwana wa miaka 19 na ye alinga kana akato atenno katikale ko da ye era no ebintu bimu yonso tubere amubere kwa nabugunde ko kifu alinga omuntu omukadde omukadde ayonka ayonka kugambye kugambye tata nkubulire kati natawo mulaba ko naye gwenga a nga afuta kebwati nga atambula ng'omuka naye nkati nga mu maka ng'ebyo byonna byonna obiraba biri ku baana bo ate atali omu atali babiri ate nga bakugambye bigenda genda bigoberere enda yonna nayi taata sinanyina kunanya ate kino kye bangambye nti no yabba olugoye n'adduka kitali kituufu Bange tata nkubulire bingi kubanga omwana oyo bwe yatamanga nejja ku ssomero ng'olumbe lumukuba wali ekiro kati nina waliwo muganda waffe bamuyita kato kakati obagira najja nangamba baaba omwana ate konze muninanga omwana wuyo yasobedde omwana wuyo nga kati tuba tuli awo nga ngeze mufumbira okukima egundi nsanga omwana nga alina mugazaawe tekiki nga ye tamunyega ng'omwana ali awo yeegira nga tanyega kojjaawe nga tamunyega nga ali awo yeegira kakati obaagira munnaaye nga nkola ki nga kati nga omuganda nga katangamba oba genda kuduka oba omuletere ku kyokunywa nga ayagala ku kyakunywa kakati ngagira wankola ki ntagira obusente bwenokera kuswera kale nga sina busente nafuru mjezo hili wali wachiza mtu mtu wangi ya jeni mbunzi na mwachiza wina moru kumzade kile mwole kile kuchoku nyo wanga uja kama mungu za gara kuchafu ywa kwa kato kwa wali chiza siri na baba siri na mungu hatu waji la muna ye nga zila yomu nyumba kwa zila yomu nyumba njisinganya na omwani kumuliango hati tuma tu njisinganya nga ya furu mawelu hati nga nyingida kato nga mpani nusu lukumi ngelele kwechi kuchoku nyo kwa kwa yedale kwa mwenye chokume chinamala kafu nga mbunamba kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye mwona ala zewa kwa mwenye nage kito kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye neto kwa mwenye manju kwa mwenye kwa mwenye manju ali manju mwenye toke kwa kati ali manju mwenye toke kwa kati tevangi na ngeenda msa mwenye paa yowe mwenye ngeende kati mwagamba yisebo okulati mwenye toke mwenye chilo chino isawe nya etana mwenye la mwenye kwa sani la mwenye kino mwana kusimbe omwana mnyumba alieli mwadda uri walieli uri kujawe ya mwiko gwato furumie bufurumi omwana ali wali yegala yiro furumie bufurumi utukwango lieno salia mitoke yeri toko mbobi salida ilobi salida chilo chino nisa wazi ninyia etano seba mga nze mpa sente ngendengu lina omwana echoku ni mbuzi sina sente jenga mbuku atamba tayi nemujia mwa neno mstati kari kanku ni tano nengena nengu lina omwana echoku niwa nga inga yembo alieli mwitoke mbuwa sali ya mitoke sawa niya tano kata semanyo wa chiche yari yako la jo o wa chiche yari yako la jo kwa wana amulese wa jiri ata ulo kumba ulo kumba ulo goyo lucha lwa li lucha ati kakati oruo kakati oruo wanji ya kola chi bade network bade buzemu wa kola chi ya kumasha nasu kusenge mubuliri ndajia mchisenge chabano abana abato nasango no mutomo yu ono ata kuyo mkulu mpa urugoye rwe disa omwana naam katati urugoye rwe disa mpa urugoye rwe disa hati muna ange omwana na yajia yu urugoye rwe disa nga arumuwa bo yarumuwa yaruteka mkoti mchijake timonda nga afuruma nga agenda kakati mbani neba somwana nga jamaa mawanji tata azena asaba urugoye rwe disa gomu gandye kuzi nkatami ya mgande kuzi aruwa kwa ye mama agenza kuzi wacho urugu wade
Kwa kito ngambie, na fulumila na muna iti neziruka. Neziruka, na angamula beri kulusuza agenda, chenva muita. Nemu gamba soko wa yumirire, kati wajia kwa ye, wate kwa jari hati zama gere, chicho ya gala. Chenva mba seho, mbala chintuwe chomporu kwa yiru omwana wange. Kwa yiru omwana o, ani arujina, koze nachi, wadru kusarie, duwe njagaru orugoye. Kwenze sina rugoje, kwenze nachi orgeru waku wadiru njagala. Kwenye ee, zete kutija mwana wange, umangina kutija njama mwana wange. Kwenze uvao genda mudua lilo kutija njama msuja, otwala rugoje, obo otwa mtu. Kwenze wachi tutute mwana, otwala mwana, obo otwala rugoje. Bubawa wakendo kutija njama mwana. Nemunga mwana, kwenye sija njua, kwenye mtuwe, kutija mwana hiti. Nemunga mwana chavaru sindika. Olwajira nadduka n'agenda n'olugoye. N'olugoye n'alutwala tewali mujjako? Olugoye saasobola ddumujjako yadduka n'agenda. Olwajira era ne nkuma wa waka. Ne nzija nga nkaaba paka waka n'agenda. Kati nze maama ebintu ebyo byonna byonna, nze obuzibu bw'enfuna. Nti ebyo byonna byonna bibeerawo. Naye n'ofuna obuvumu. Obwebaka naye mu buli, n'ofuna obuvumu obubeera mu maka. Ndambye musajja wattu era bikutobula babali balowooza balina kye baakukola okusibiraawo okumukusibirako kwegamba okuba ng'okyalina obuvumu obwo kirebe byonna byonna weebiri nze kye neewuunya era bya bizibu ate era bunnange obigawo kigamba n'omuntu era n'agamba ati omulimba kakati maama nze kye mbuuza omusajja omaze naye ebbanga ki emyaka nge emeka emyaka ati okuva bwe nakomawo soko siriseko omwana kwaji soko siriseko oyo omwana sebo emyaka nge ena ngamba ngoze ogaseko jirije wanobera jirije nanobera jirije ngoje wasoko okufumba Nato nina noba walio mazeo miyake emeka? Kile nina mazeo miyaka ano. Kakati nza chembuza? Ogundi omusajjo ebbanga lyo mumanyidde? Waje? Nto bao. Esebo. Ebbanga lyo mumanyidde. Olowooza kituufu yagula ebyokola. Kakati. Okusinziira bwe mba mugambye enzira mujanzi gy'abanziramu era nze mba mmanyi yabigula kubanga ate nga ngaawa mga bwogamba nti nirasinza kubeera nonooba nti era tobala totambuddeeko kkubuulira era nga nabo bwe bakolaki nga we boogera bw'olaba nga waliwo ebintu ewaka byakola era ebitali bya bulijjo kakati Pazinga abikola siriwo kubanga olumu era okuvaayo ku makya nti nno era nti oba zijja ku mulimu mulekawo ate eddagala abaana lye baŋŋambye nno oba yaliteekawo mu mulyango oba neriba nerigwa oba biki kati mu mwezi guno oguwedde yagenda yagamba agenda mu kyalo bagenda kulima bijja kakati olwajira n'agenda kati bwe yagenda n'akomawo bwe yakomawo kirabika yajja nalyo n'aliteeka mu mulyango ng'oyingira kakati bwe bukyenkeera omwana yali ajjayo ku kateni okwoza n'aliraba n'agamba ye bino bulijjo njoza ku kateni zino naye nga tesibirabawo bino kati saali kati bwe nkoma w'ekiro nga awenjula kati angamba maama wange bino wano eno bo wabitaddewo bino ebi wano eno mulyango eno wabitaddewo kyava ngamba wakabiraba kozi bujire tubiraba niye katiraba na wakabiraba kasi nga bwagamba nti wakalabu kwa
mati kati wakalabu kwa ukuvira wakati kakati kati nzo chembu uza mama hala mwakuba netu waka yu wa yu noni kamu hala wajiste chembu uza alasabu ata chigambi wambu go walete vyo wambu go wa sadaka ya abana vo ufune sente usomese mutowo usawo ati betuwa mukakaza betuwa mukaza kaza nga tumugamba nga tubimugamba kakati olwagira yenga yegana kati bwe yegana kati waliwo muganda wa muganda abere ye waffe kakati olwagira naye na mugambo wange omwana eno mukyalo bwati ne bwati nti ye gye bamuleeta ewaabwe wajegeabera nti ali bwati ne bwati oyo omukulu ate n'okusoma takyasoma ti ye omwana takyasoma kyokka na kino agira kino obwezi ti ate lumukubi ate biki kyava agamba muganda we ti oyo omwana nyina yamuwaayo nyina ye yamuwaayo n'abeewaayo abe mbuba ze baganda bange ne maama nange bunawaayo oyo omwana nsobole okufuna sente bw'ate mpeerere muto wange asoma omusawo ye bw'ati bwe yagamba muganda we bwe yagamba ne baganda be naye okimanyi abaana bagenda kukufaako bwe yagamba ne baganda be bw'ati bwe yabagamba kubanga era nayita ku baganda be ne mbakwira bonna essimu ne bajja bali bajja basatu bokka ne mbannyonnyola ne mbagamba muganda wa mwoyo naye kati lwaki abeewaabwe bo tebakkiriza nno taata ayinza okuba nga alina bye yakola era tebakkiriza era olutalo lwali lw'amaanyi nnyo kaakati nabo ne bafuna gye bantwala mbu kuwaabwe bwe bantwala kuwaabwe ne bagamba mulamu okuggyawo ekituufu tugende ewaffe ne batubuulira ekituufu naawe otutwale kati kuwammwe kuwwo oye yakugamba ebyo kwanza tewali buzibu tugende kati nga bantwala ewaabwe bwe bantwala ewaabwe kati olinga agamba mbu simanyi kubanga oyo omwana alina okufumba ekijjulo simanyi bwe yagamba alina okufumba ekijjulo simanyi afumbire baani biki olwo oli gye bantwala bwayogera era kitamuli kimuluma kiranzi kyonna wakula ekimuluma alina kufumala kufumba kijjulo n'alyoka awona simanyi kijjulo ani n'afumbira baani era byebyo byenna basabye embuzi akaro simanyi biki teterete kati olwongo omwami ayagala mbu omwana omu ajje bamukole ki bafumbe ekijjulo koze sibba munange nze navaayo sibikkiriza navaayo sibikkiriza era olunaku olwatuuka ne bagamba kati mulamu naawe nno tetwale ewuwo konze kale era olwagira olwatuukanga nange mbatwale ewange we nabatwala ewange twali twakatuuka bwe tuti abantu abamu baali mu layini omwami ng'atandika bwennyabo nze obudde bugenda obudde bugenda konze sibo gwe wasiseyo tusanzeewo abantu abali alinda bakuliki mbire naffe tulyoke tutuuke olwo ali ne baganda be nange nina abange ndinze waliwo n'omukulu wanganzirako waliwo n'omulala gwe bayita Kizito kati olwagira munnange nga tutuuka bwe twatuuka twali tetunnayingira nga batugambye tuyingire nga tetunnayingira twali tuyingira bwe tuti ng'omwami yeetandisa wano wawe mundese bwina bisi bino mundese wano simanyi omanyi kiitawe simanyi ekigozi jjajjawe Barunabba simanyi Barunabba jjajja Barunabba munda esewa wano akuigeza kwakuyalija ayo agize bisayomuikijabandiyaize atatamuse afudeeri abuddeeri yami munda esewa wano munda ese akutte nagali akutte amafumu g'abandi agakutte kutaala akoze atya ayonoonya ebintu atabuse ayagala okukuba abantu kati bunange munkuuba omukono kati nfunaku mubi gwekona kuki nkuuba omukono wane nondoza nkukomerera baali bakomererawo ebbaati ne balyoka bateekako essubi kati mukuoba yali akusikayo oba muki ebbaati ebbaati ne limusala omuki omukono nga yeefudde alinyiddwako emmandwa ye
linyeza kenamba hako zati abantu fena matayagala pamulagule ndowoza era elitayagala kakati munange natakuka nakola atya tugola kutta amafumu bannange tudduse nsine yayogedde ani ekikasi kino akimanyira kigamba mbunawaayo simanyazaayo mwana wange sinawaayo mwana wange nze jjajja nagamba olwayogera gifune jjajja bbatu bebeka kigozi kitaawe mbwe simanyi kubanga nava ekikasi kikola omulisimuyoa kirekamu omusajja nekigenda nekyenda bannangayotakwaragana oluvanyuma ne bamugira kaakati bagira ne bamusira emikwata ne bamukwata ne bamumwe basaawo wansi ne bamukuba ne basaawo wansi kati bagira ne bamugamba gwani mbusimanyi nzekigozi ne bamubuuza kati webabuuza baganda bamugamba gwoni obadde ki munnange tereera simanyi biki kati bagira nga ate naye abuuza mbu mwebaani afa ye naye ddala taata kigozi waakafa tonnaweza mwaka ottaka oyinza otya obutamanya mutaba batabani baabo olyoka obabuuze nti mwebaani kimwebaani abankwatako olyoka obabuuze obugande ekira simanyi biki ani gwemuleeta wano ani gwemuleeta wano mmwe biki yafudde atategeera kakati oluvanyuma abantu badduse bali eri bali nga bo bagamba mwe mmuleke kakati olwagira bwe yayitula bwati naagira yalaba nti oba ki yadduka emisinde ng'alina mbigere paka naleega paka ku kkubo bwe yatuuka ne ku kkubo n'emmotoka yagirinnya neyamuzza awaka n'atulekayo etegeeza yatya buti ekiddirira kyebagenda omulagula ndowooza kaakati baagira twali tulyawo ne baganda baganda bange nebaganda kale yewo katero gyomutuleza katera wana muganda wafe atabuse ayinza n'okuba oba abulidde nawaddusa agenze bo oba gyabulidde kaakati kofo waliwo ono muganda wange omulenzi nagamba nedda tabuze tannabula omuntu omulano nti obadira atategeera n'agoba kkubo lyokka gyokka eryatulese gyalazi gyagenze lwaki takkiridde emmanga eyo musiko n'agenda eyo kale tuba tulyawo ndoza nga abakubira amasimu nabo batambula omu nga bagenda kakati maama ne batulekawo golowooza saa zino kyekinyina okukolebwa abula taata simanyi nakumanya kuba era ku byekunyonyodde era naawe simanyi nakyogenda kunkolera bikozi gwe naye mwenyininyini weesibyewo tovaawo ate gwe oyogera bingi nti gwe mwenyininyini naye wawaka tovaawo abaana munnange abaana balwadde ate abo baana bawala ebintu ebikomo bakozesa ennyo boonooneka bafa kati omwana muto naye alinga omukazi omukadde nkugambye alinga omukadde ebintu bimuyonka bimukozesa bimuwunyisa ate si omu kale kandabe kyetugenda okukola ngenda kuddamu okukubireko kale sebo kale kale taata kyetugenda okukola ngenda kuddamu okukubireko kale sebo kale kati kwabo bonna bonna nenyaani nenye mukyala nenyaani because omukyala yandibadde at least affronting abaana be omukyala yandibadde afa nnyo ku baana be naye ate omukyala akulaga nnoye tasobola ayagala nnyo okubeera waka abaana mumyaka 19 otta future yo omwana mumyaka 19 ebintu byamuyonka otubeere ku kifuba kyonna twagwa alinga omukazi omukadde ebintu bimukozesa kiro na misana olowooza oyo omwana future yakyagirira myaka 17 guys mbabuulira teri asobola kweyagalira mu sente z'ekibi ekyo kyonki babuulira
you will enjoy today, tomorrow you'll be crying, and the cry will be even more louder. Ntokukaba kuba more louder than enjoying. I love you so much. Forgot my country. I respect you. Until next time.